mwe kamba sese story ya leo kandi tandikire watingina na kuogera mpola mpola mchimanyi nti Daina Nabatanzi evi ama gilo vikorwa ilavye unisa bandango umuchalo na abantu tebachikiriza ya bafe bulijon tandika na highlights mbadene ilavide aha amalage ngendo kutu usako mwurimu umuchala rapey nebindeba ochimanyi nti muvacation evi la vacation ni honeymoon bali Lubuto amazima bibino mbikule etera ochimanyi nti ataka vinja katuse kumuhimbi kapakati nako kainengeri je kachikoze ne kachichusa chusamu kanzire ukantandike bulungi munange atenera videnti nyino kubagamba sponsor haja tikalodo ye musomi wedua onasangibo wakiseranga alomba dua gwaine bizibu ebyenjawulo lero nagagambi ngenda babulira mukama mukubire ko bukubizi kubanga amaulire genyino nakola lero geunyisa tosobola nakuchikiriza ato bakale ko kirabireko kati ntandise ne Daina Nabatanzi ate kati video mbadde nera video kugamba tijira ikinge likinga video ati mpulira olugambo lunjo chanjagala kulukwanguiza kale kakati omuchala omazo ku likinga video ahawe bale omuchala Daina Nabatanzi munange yavuddeyo nabe asiye yavuddeyo sibisala aha abantu bavudde ne baleta akatambike emyaka mingi ke mabega banange nga tosobola kuchikiriza nti ye Daina Nabatanzi oli gomanyi aga katonda wallahi ya Mungu nga tekisoboka weba mukuletera no olwa lero nga balala nyo era ngenda kankweka singenda kankweka video kano osoko kalabe atoje omalola bene ka video kona ko olwa lero Daina Nabatanzi nga bwali gona mbulira ayo twagala na fetu benga tufuna kusita abana banji bazanya ebina Uganda nite basasura nola banga mazima dala bajja ne banyirira ne mbala ba kuntimbe nite basasura kitu isi za dala bo binyo ba camera person betukozesa ba editors te basasura because obo mainte ramiti nti tuzanyo kanu ka film tujja kuitira nawo bimanyi ebintu bye biba bigambo tubasaba mtu yambe ko tubenga na fetu vai kubanga abayimbi bo basasudwa abayimbi bakole ebivulu ne bayitawo nefe abazanyi ba film teri aba manya teri aba manya teri. Okay, katugendeko kafune yo simu biri. Federation of Movie Industry. Itusewa. Federation of Movie Industry JD. Butere munyo etambuza emirimu jaffe. Ani ajikulira? Waliyo omwami Kagwa. Okay. Ne wabayo ne Eddie. Era bebatambuza omulimu ogulungi nnyo. Federation ekoze etya okuyamba ku kintu kino? A federation ekoze ebintu bingi nnyo. Eso okusoka kwa byonna nti twajjanga nga tuzannya filimu ebiseera ebisinga abantu ne bazitunda naye nga tebafaayo kula oyo ye Daina Nabatanzi w'ebiseera biri gano go ga mukama kakati w'ebiseera ebyolwaleero yono golaba era mukyalo ono banji bagambye mbu singa teyasisinkana Mr. Lee mbu obulamu bwe bwali badde tebukyuka ate era abalala ne bagamba mbu Lwasa ye yali amuleetedde okufuuka ensonga eri gy'olabye agunga tadde bali kakati no munanga atagenda ku omukyala kapakati owa no sense emese aha nebirala munanga omukyala ono ayafunya akabenjo nako olwegulera ne gasasana nnyo nze saga koze omanyinja gala nnyo kwa maulire gemfunye ko obukakafu kakati munange emoroka yawabye bwetyo neyingira ekitogo nga wabula ida chika munana batuke ku stage akushow ejibabadde batekeddwa performing wapula omukyala just yakoseddwa mukatini nnyo era ali bulungi okujjako abantu abalala bwe babadde mu motoka amwabadde mu bodyguard we oba bouncer we then mwabadde nga mulimu no manager we anga mulimu ne DJ we DJ mubona ye yasinze okuyisibwa obubi awabula ate eyabadde avuga motoka driver era nga mu ngeri endala ye manager w'omuyimbi ono kapakati so ye teyafunye buzibu bulyawo bw'amaanyi wabula just ye kapakati yafunye muko obusago obutonotono mpozi ne glasses ezamuyingidde ku liiso abasawo bakoze obutawero nakuwali ane bamujanjaba era naterera kati atege tufuna agarra IP anomwa mibindeba mbumunange omuchalo mbu kati goga nosige kakasanyo mbumunange omuchalo no IP yandi bali Lubuto eranga lwamyo mbwa mwamyono bindeba mbwera nechala ayinzo obutasobola kudayo ku Spark TV kuda mkuwereza obakola ku TV mbumunange bindeba yali salao na mtu alira dala zo ngago sinaga kakasa wabulaga chali mkubona ngenja galanga kubireko ye banange watia video yonge denoji wa like wabate wachikoze nse mbasibu detu singane mgadako munomo.